Zema. Ala akiyange no. Tikole kubulire. Zene bwe kusula bwe ntimba sikowa. Tokowa. Mu mwaka muno gwokka. Sule omukwano. Sule no. Olaba. Badde nsaba. Onzikirize. Ngende mu kibuga. Njiya akasente. Nze ekintu kye nakugamba mazima. Ku mutima kuliko Malcolm n'ekisookera ddala yekyo abakuwa olugambo luno tebaalukuwa. Nze navaayo dda ewaka newondabira wano ngenda wa Malcolm ampadde ssente nva mu shopping osula wa Malcolm akabuuza ajjako. Sijja kusobola kwagala abantu babiri. Ono mukwano gwange omukadde yakomyewo Prince kati omutima gye guli. Mulima njagala nkubuulira ebigambo bino. Nze tebafaga nkyawa we batyo kuba mbuno ogenda kuddira simanyi ka boyfriend wo omukadde simanyi bbaawo byebiki ebyo byotegeeza. Ogenda kunkaka byampaka. Sijja kukaka naye nze omukwano gwange naawe omanyi gye tuvudde. Abawulidde tutambuleko. Gwe watambula e Kampala wavaayo naki? Navaayo kati twenkana. Wagenda n'oleka omukazi wagenda e Kampala mu ngenze ekkola era ngenze ekkola kiki kye wadda nayo okugyako ebigambo. Okuyoola gwe gonza yisansi yegwane kakati ebyo n'obyogedde simanyi biki akola atya ebyo ebigambo by'oyogera gwa nti olabika waakalamu. Nze nkugambye noonya omukazi bino byotambula nti onoonya ng'oyo okitegedde noonya omukazi omulala newawuneesesase oddamu kujja noti onoonya Malcolm ajja nakusange amazima gali laawo bayiganjike